kali kuddemu wange mwana tekali levo zange omukubi wa bulo gw'ovuganya n'omukubi wa bulo okola ekyo kisoboka ekiba kisoboka kubisemu nyokka kubisaamu ekiki kajja tegeera nti abalasale tuli ba muzannyo akajja kyonoona bwonoonyi boyi tukalumbire nawo mwana kuba kati mpulira n'ennooma mpulira kati n'ennooma ezze mwana tukalumbirewo ja tugende wenene wansi wawooma ofuna amaanyi jawo kankwata lwaki saagala lwaki wange kati Maureen olaba otya leero leero si lunaku lulala paka kati olaba bulijjo kale bulijjo tusikugamba naye mbadde njagala leero ojjeko wakonda akawungezi nja kujja kwagulwawo okunyuka era obudde bwenyinyuka obumanyi bwenyinyuka awo ngojja nja kujja okakasa nja kujja kale nina kukulinda naye omekinga shuwa nonyuka nga bukyali si eno yonyuka eno saawa emu kitundu saawa bbiri zigeramu saawa bbiri mutaano onyuka nze nja kubanga nja kukulindako yakwanga nja kujja emimba ngenda kujja kale kankulinde yo alabika alina mikwano Mwedoko Mwini ni omwagazaji Mwini ni omwagazaji Mwana watu oba kumoli Ubeko Watu oba kumoli Watu oba kumoli Watu oba kumoli Masibe Watu oba kumoli Wesibye kukazi wange Masibe Alwan
sitamanyi nako. Naye bino tebigenda kuggwa bwe biti. Abasajja ne bangwira mu ngeri luzuga nabbi bubbi. Era singa sibadde mugezigezi ndowooza kweziriisa badde bagenda kunzitira wano bannange. Mwene wa defense bano batuuse okupa ssente zigenda okwokya buloka zange ezo. Siyinza kukkiriza kummanyiira. Mazima ddala bannaye simanyi emikono gyabwe kye bagikoze. Molini otanga nti olina abasajja abalala kujula kunzisa busi. Kale bajja kusigala bakuwa bembadde enku. Buno bujuliisi ngenda naye. Nebaza n'okuba bampeezaawo. Otabadde nina mawulire genfunye ne gatansanyusa. Mawulire ki? Kuba mazima ddala mbeerawo ne neebuuza. Ddala ddigwe luliyimirirako ng'omusajja. Ogambye ki? Ddigwe luyimirirako ng'omusajja. Ate kati oyagala kummanyiira. Siimirira nyimirira ng'omusajja siimirira. Kuba amazima gali nti bulijjo mmanyi. Lwakiri tuteekanya landiroodi n'omuwa ku ssente. Naye omusajja azze wano ng'abanja kumpi emyezi 6. Azeewo. Ayagala natugoba mu nnyumba atugamba tufulume. Yesu Kristo Mukama wa Katonda. Azeewo. Kyokka ekikwasa ennaku. Ze zinywebwa tezibula. Ebyo bindeke. Yabikwasaganya. Mwagala wange Molini. Sazeeko. Ndewo mpaka Kahaga. Shiriro ngozidde mu style ya kunyiga kye kigali. Semberawo. Katika kyalo manse. Demu kwangere kiki. Soko. Kano katenga sikategedde.